Kale, ebimu kubigaziwa omukyala. Emana n'egaziwa. Nga teri musajja ayinza muzina n'amuwulira ng'ekituufu kisusse. Okujjako ng'afunye omusajja alina omukira omuwanvu ennyo, omunene ennyo. Ekisooka abakyala, mukompleyininga nnyo ku basajja balina emikira emitono era emimpi. Naye nga nawe tonnaba kwepima kumanya. Ekisookera ddala mu byonna. Omukazi osobola okuba nga bw'otyo bwe wazaalibwa. Nga bw'olaba abasajja, kino kyo nkibagamba nnyo. Nga bw'olaba abasajja abalina emikira egy'enjawulo. Mbadde mukimanyi nti abasajja balina emikira egy'enjawulo. Ojja ssanga omusajja ng'alina omukira omumpi ennyo ng'era mutini nnyo. Kale ate osanga omulala ng'alina omukira muwanvu nnyo ng'era munene nnyo. Oba osanga omusajja ng'alina omukira muwanvu nnyo ng'ate mutini nnyo. Oba osanga omusajja ng'alina omukira munene nnyo ng'ate mumpi nnyo. Tuli ffenna, then n'abakyala, tuli banjawulo era twawukanamu. Ekyo kimu. Then osobola okuba ng'oli mugazi. Olw'ensonga ozinibwazinibwa nnyo, sisita wange. Mutuufu nga naawe weetaaga okwewummuzaamukko. Nga weetaaga ojjiwummuza because abasajja abakuzina banjawulo. Ojja kwesanga ng'olina abasajja basatu naye nga bonna bakuyingira. Abasajja abo abasatu ojja kusanga omusajja ng'omu alina omukira nga gwakyamamu kyokka munene muwanvu. Ki ky'olowooza? Agenda gissaamu ekkubo eddala eritaliimu. Ogenda sanga omusajja omulala ng'alina omukira nga munene ate nga mumpi kiri kye nnaggambye ng'omukira munene wano omutwe naddala nga gutandika ojja kusanga abasajja abo olwedde ne waggulu agigaziye ate wansi obe nga toli mugazi nnyo kwegamba byanjawulo. Oba osanga omusajja ng'alina omukira nga muwanvu nnyo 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 munene nga bwe nkunyonnyodde wali agenda kuzina ebintu bigenda kuba byanjawulo. Tosobola kunyumirwa musajja wo oba kasobola tekasobola sigala kye kimu. Ekituufu ng'oyitira mu mbeera bwetyo oba weetaaga okwewummuzaamu kino abakyala nkibagamba nateekako vidiyo zange okwone wabula ngenda kuzizza. Kyala twewummuzeemukko. Bane mujiwumuze mukoto ziribwa buli omu ziribwa omusajja omuguulira kutuuka agenda okuwa emineme bagenda kukolobola lastika agenda kuta tejja kudda. Ani alala beko olugoye olimu lastika nga lutadde. Tube bali bukomye okujjako ng'otute ku kyalani ne baluza. Kati gogenda gitwala wa dokita agitunga agirongosa agitumbi. Mpozi ekyo. Ekyo mukyewale kigaziya. Okozesa abasajja abangi. Oba okuzini bazinibwa ennyo buli musajja ow'enjawulo. Kubanga banjawulo. Then ekyokubiri. Abakyala tutuula bubi. Sobola okuba nga bw'obeera ewaka otuula bubi nga gwe omukyala. Ekyo si kirungi. Weetaaga otuula obulungi ng'omukyala n'onoonyayo entuula ye ennungi. Ekirala tulina ebifo bye tugendamu. Nnina ekifo kyetera okugendamu kye sigenda kwogerako. Wabula bw'oba okigendamu buli lunaku toyinza butagaziwa wansi awo. Balina toilet. Toilet z'omu nnyumba. Eyina ekibikako kireke ne wabaawo akaddako then n'ekisemberayo ddala. Kati akaddako ako akabikako baakaggyako omuntu kw'otuula. Kati bw'otuula bw'otyo ettamali emmana nga lyewenjula lidde eri nga neno lidde eno ng'egaziwa. Bw'oba ogendayo everyday nga toli mukyala ate treatinga muganda wange eba egenda agaziwa. Ekyo kyandibadde ba kyakusatu ekyokuna. Omusajja ng'akuzina mu sitayiri ez'enjawulo. Osobola okuzinibwa omusajja ng'akuzina mu sitayiri ez'enjawulo? Yes. Si kibi. Ng'omusajja kinyumirwa kyakola kubanga era olina omusavinga. Wabula nga bw'anaaba akuzinyiddemu eyo sitayiro buli kiseera buli lunaku naddala nga gwe tokimanyi era ng'oli bana abatayagala kufaayo agenda kukuzina mu sitayiro eyo ng'akugaziyiza ate n'empewo ekuyingire naye ekugaziye. Buli bw'onooba ng'okikola bunaku ogenda gaziwa. Ekirala mukyala anaaba ennyo amazzi agookye naddala ng'ogatawaazisa. Tuli ffenna. Then ekirala ekyandibadde ng'ekikulu ekisembayo mukwano ng'ozaala ng'ozadde ku baana abawera ate nga teweefaako. Ozadde abaana bangi naye tetufaayo. Obiri waguleka ogenda wazaala tebakutunga ne baba bakutunga naawe tewafaayo baba bakutunga bulungi yo banedda wuzi wazangwira omusajja akoze n'okyali mubisi. Kwano kwange biba bigenda kukola ki? Biba bigenda kugaziya. So twetaagamu ku ddagala erifunza pozi n'okwegendereza. Abo together.